Atomuntu naina bwalaba ngomu sana mumuwanirize n'emikono ebiri nga mujanjudde bwe muti. Omuntu yenna bwakeranga kumakya n'alaba nti ddala ekituufu tekirina okugobererwa, ekikyamu tekirina kugobererwa. Mumwanirize, togambanga nti nze ndikawo kadda, buli omu mumwanirize. Muganda wange, Big Eye, in a very special way, I want to welcome you. This is our country. We are a young population and we can do so much. Thank you. Welcome, brother. Thank you very much. Ofunye azibandi matiriyo. Thank you very much. Atebo tukwata obulungi tuyinza nokuwa ekyana. Thank you my brother. Nkwaniza konyo ko Flex Media Official ne nkwebaza emirimu egyenjawulo lunaku lwa Saturday, of course ebera weekend. Nsubira nti buli kimu kitambula ddala bulungi nnyo. Abalwadde mbasaasiddeko nnyo mu bitanda, ku bitanda gye muli malwaliro ag'enjawulo. Wonna w'osinza okubanga ati otulaba era ng'otugoberera ku Flex Media Official kwe tubeera. Yenza sula flexible, weba nnyo okubanga ati otwegaseko. Naku olwaleero njagadde nkugireyo. Chinyisi, manyi wiki eno tubadde masanyu ga NUP kosa ne Big Eye kutwaliza wamu na yu wako wonga obulide nga president Robert Ssentamu Kyagulany ayanjula Big Eye era nga mwebaza okulaba omusana era wano wenyini wensobodde okubanga ate nkufunira show ya mwana mulenzi oyo Ibrahim Mayanja wa Big Eye gye yasookedde ddala okuyimbako bukyanga emyaka n'emyaka giyitawo ng'abeera ku stage nga bamukuba obucupa sheno jesudi okubanga ati ayimbako abantu nga basanyufu nnyo nga bavaibinga naye, bayimba naye, basanyuka naye, bawoggana naye, kugamba bali mu vibe nga tewali wadde n'omu akasuse kitwandiise akacupa ng'embeera webaddewo ng'ali mu NRM. So mu mbeera yonna Sheno bweti Big Eye wesobodde okubanga ayimba n'agimaliza bulungi ennyimba ze zonna n'aziyimba nga tewali muntu n'omu akasuse wadde akayinja akatono, akasuse wadde akasanikira kacokolo, wabula nga bavaibingira wamu, nga bayimbira ddala wamu, kugamba abantu balagidde ddala Big Eye nti ffe twakwaniriza mu NUP era webale komawo, webale kulaba musana. Kino kiba tekibangawo Big Eye ebbanga lyonna lyamaze ng'ayimba okuvya ddala mu COVID-19 embeera yatandika okubanga ati etabuka, kubanga buli wabadde stepping ku stage ng'ab'obucupa bakuba, abacokolo bakuba, ab'omusulo bakuba, kugamba embeera ebadde mbi ku Big Eye n'oluvannyuma lw'okusala eddiiro n'akomawo eri abantu mu maanyi g'abantu mu People Power oba mu NUP yasobodde okubanga ati ayimba sho n'agimalako ennyimba ze zonna n'aziyimba nga tiwali wadde amukubye wadde akacupa. Kale kankutereko sheno ogirabe bulungi nnyo nga weyabadde ate muganda wange embeera naawe oyongera okukitegeera. Kale Big Eye webali nnyo, webalire ddala okulaba omusana. Let's go.
nze kama o driver nira mwaho mwakubira kanuru nisabiya mwana kujakala nisika nisali mwana mwana nisika kufala nisika mwana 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 I'm going to go to the hospital.